Buli omu mpulira ali mu panic na kuzino. Olwa listi ya reshuffle yalabise. Ati mu musabiri ko mita cha knowledge. No. Wali wo cha knowledge atapa mu constituencies. Bagena mu bere ja kuulira. Musoma akatabo ka. Nti mwe mwono nye buli kintu. Mwa abafera babadde mu government. Abana bano balowooza nti bajja kuwamba. Museveni alemye. Wali wo ya joke nyu. Ajoka ne ba permanent secretary. Kakati nseta busi. Ensi yeta busi. Yeje nsi bugira. Na ye abantu balonga lwache nsi jogambe ta. Abantu balonga ndi government yegenda kugwa. Kubanga kankubulizi. Bwe baba tusomesha propaganda batugamba never defend undefendable things. That's why umuntu akoze ebyekivi nabagamba tuwali wakasajja kali mu USB ngechali Uganda kwa maso banka. Kajja n'omukazi mulaini ya school fees kajja kamuvaka emu. Mukazi ali munene wa kabina. Kakati omukazi aba akutama bwati atike sente kuki kawunta. Yagenda okulya nga luwe ekimuseyosera. Mukazi n'abuka bwati n'akubenzi. Kakati akasajja kali kamukwata. Ne kawandula ne ku sikati ye. Ne bakatwala mu kooti. Baloya bonna bagano kawozesa. Okawuleteza. Lwaki? Ngani associatinga n'ekyo? Mu public. Paulo Muwanga. Bwe bamutwala mu kooti yagula Kayondo mutemulabyeko emiliyoni nsanvu Kayondo n'agano muwolesa nawa Kayondo n'agano bandeiro wadde lubaalo yatwagala sente naye Muwanga tawoziseka undefendable thing government bw'etandika okukola ebiyani defendable tinofuno naye yaganye kino sijja kyogerera naye waliwo ate byenkwewuunya naye waliwo ebimu ebyali defendable ali musemwayi akkiriza nti ekisajja kino kiki akyakolayo ki why don't you disown him mpulira mumwegaane Paulo Muwanga bwe baakuba olubiri mu 83 Kayira yalumba olubiri nava ebuseka ku nkulu waliwo bbaala bayitawo mu katoogo omukazi yasooka okuvuga emotoka z'empaka si muwonge oyo omukazi bamuyitanga katoogo yasooka okuvuga emotoka z'empaka ng'avuga n'amini munyina wa kintu musoke abayekera ba Kayira ne bava e Nalubugo ne bajja awo we banywa omwenge okulumba olubiri Muwanga n'amukwata n'amutwala mu agenti na house kintu musoke ne Muwanga nebidandisa linga bamukwano nnyo bonna baali katwe balina olupapula lwabwe nga baluyita mukyala nga teruwemula kitalo mukyala kereziya ne kanisa zeegatta n'abasiraamu ne bawera mukyala balina olupapula lwabwe nga baluyita mukyala nga luwemula okkabafubuka bato bafubuka bato baluyita nga mukyala nga luwemula ekatwawo lwabipapulaamawulirengalalufulumokatwe baali bamanyiganye nga bavubuka ngakati kintu musoke yagende wa Muwanga namuga nti wakutte mwenyinasi mwana muga ye kamukugireyo ne bamujja mu agenti na house ne bamuleeta unaine maso kintu musoke agenda mutululya nga yina yagwayo dda envunza envunyu zimuva mu matu envunyu zimuva mu kamwa yimufu Muwanga namuga mukuwe kintu musoke namuga mutwalewa mutwalewa mufu already yes kintu musoke teyatwala mufu mwenyina kikyogezako bagamba owa semwayi owa polisi akiriza atya uyu mumwega nimizi nukitira mukubo state is faceless hey mchukuba amasasi kubanga mukitegedde intention iyo okumukuba amasasi mukitte kijjawo kyeyakozoli ati kyembabuulira nti otegedde omukazi ono enfuga si ya ekigendererwaki kumpebula mpulira era twalina omusajja myaka gy'enkaaga yali mulamuzi omulamuzi n'ayagala okuwasa omuwala omuto kuba bano abakazi betuwasa nga tuli myaka gyaffe bw'otamulabirira omuyita mukadde mpulira akaddiwa mangu nedda munno naye mujjeeyo mpulira nze olwavu bakerere ne bakazi bagenda batwala ne basoma diguli bwa tulizoninga ati the same ki level gundi ekyokyala kazibu yagamba president nzikiriza ndayire naki n'omwami wo n'omwami wange kazibu n'alemera muwalaki n'amuta
kakati we yakubanga tu mazo chitege gamba ya banga taiko nti abantu bano ba ekigendwa kyabwe kuba buli wa Museveni yenna abena ali mukibagano okugenda akakibwa abantu be mwali badde muganda najoka Karuhanga najoka musajja abakoledde chichi because the only difference is that a park me if the chairman of park I know kubachi nga from opposition nti kasiano wadiri yagobesa yagoba Saida Bumba ne Chiddu Makubuya Chiddu Makubuya professor yasomesa yero yasomera yero university very brilliant man yampita netusinga ne mu imperio wano eyawane yawansi kuvudi wa Chikongo nanga ngusaba unyambe ndabe president atone jeno taina simu ya president atone jeno atone jeno ngatasobola kubira nesanga Saida Bumba twashinkana wa muntu mukwano gwa ngane Saida Bumba anonya Museveni tamula minister of finance tuyambe tulabe Museveni nembuza ku minister nga yasaba yes nalindoza nembuza kinoza na kubuya kintu makubuya wali nemubuza what's the problem lwacho agalo kulaba muzee nangamba nageze mukachiko kasiyano wadiri nangamba if you don't vomit Museveni olwale nkuwenyeza enja kutwala luzira. This is why both Kiddu Makubuya and Saida Bumba vomited. But Nagamba Kiddu Makubuya and Mugamba, Kasiano had the Gambia to vomit Museveni. Did you swallow him? How can you vomit something you have not eaten? Na yenga kabasi paka inakulirwa wena kabasi awandise baluwa agamba Kiddu Makubuya ne Saida Bumba tibasajja balaba awandikide president bamwongere sente o proposing paka abantu bamukusobola kuita kulirwa who had the powers to increase money to basajja balaba kubanga government value yamuteka ku sente ikite court of law ne ye ye yawandike barwe yakobya Saida Bumba yimu mu government mwali aw mbadde njagala tuveewo tugende ko mbuni nabe ki yagudde mwena arem aliwo bekwate ebitoji butaka bebukide kamba bulisi ebyebyerusanje bifu kamba bulisi ba minister babiri bakolaganya ne kichocho babbe Museveni erusanja omusajja kichoncho yasasula abantu bonna agala kola ku factory gwe bayita kanyike bukedde njo bukedde uli lwensoma kati mugula mukba ku rusajja nja mu malawu ndi wali jo musoma sikula bu new visa sikula bukedde siwa sisoma busirwa tenga tadde mu sente mpoli nedda kakati kanko bulize rusajja etaka lyali ya Namasole nali singa mu UCB omusajja munyango le ngayagala sente yali singa yali yagala sente landi yali amanyi nyo munsambu munana nomu kubasajja abali ku kyalo abali wonge takali tundibwa wali ye kitaye walu bacho uya tata walu bacho tata walu bacho uya yomu kubaliwo nemba gamba omusajja oyo kanyike mubbi nyo yeta kokuba lwaje ogamba tya yika mwenda ntizimwa amanyumba bisatu mwatano ngebibili bishayimizite ebisatu mwatano babako toilet nete kanyika toilet toilet bulia etakalili mu Kampala mukyala seninda akimanyo kyowe wakiso baga nti kitundu kiri wakiso chebala kama seven kitundu kiri wakiso ekitundu kiri Kampala nemba gamba chokumanya mafi yebala omulamuze yawadde court order abantu bakubwa amanyumba gabwe gakubwe iye ye mwanyina wa bagemirire okumanya mafi yebala mwanyina awo aino neri nyeri ya mwanyina kitabo yomunya buyomu mpulira ye yawa court order kati mugende nyumba kati mulaba amanyumba ge bakubye esajje eri alumiriza Salimu Saleh kakoza mutale yali kuwata ngalijira cement limuteka mwevu muri yuli riduke yali kasira amanyumba yagantizi bagala kutupa general Saleh you don't know nti bategedde kati banyaga ettaka basule Museveni nabaga nti land eviction two ministers are conniving to steal from their boss kanyika ina we nyumba kanyika mkuu ataina we nyumba nakasaje kabukende kanyika ina we nyumba akanyika ina we nyumba what do they want now choyogera kijjawo kubanga bamenyebwa abamenyebwa be basasulwa yabasasulwa ku video kichonjo era kichonjo taina Luganda runna na mukyala kichonjo ali mu state house mbagambye ebintu bisatu kati yala biseko mukachi abamgemeye mbagambye logic one the chief magistrate who ordered the demolition of those buildings
is a brother to Bagemeire, who was recruited by the mafia to embarrass the woman. Umukazi bamumye sente akakiko bakamye sente bagala kafeyo mpulira yes kakati gwe okirabo otya chemba gamba wali nti mwete mwita kukira sajjali tu nilikola chi mwarabe yakobaga mirenga atalinge wadi ili bamkuatide yo brother we mpulira nawe bakuatide yo esajjali kubi omuntu muri kubesese mu process. I want to understand. Can ministers connive? Mbaga, baga la compassion. To steal. Baga la babi tuwalini mulandi office. Eriye mjidi just sent. Mpuli. Eda mwja kula banga. Musebe na jambe. Aba wapi sent. Nemba kanti ave mengo katikiro ye njini. Ya wande kebalua. Nga yaka la batu ndi just sent emo. Salina aga nudigula. Mpuli. Ya yaka la kejiri. Musebe nipo nganti Muganda uruwa chapani kiinge. Aba wapi sent. Musabe ni aite chicho kazindaro ndio waye muganda wo yanje abano general salim sale na take out meeting isaje ya rumiza sale bali kwa kakoza mtari alikuata ngali jiteka evumu sebindi muri yole muri buze kanye ketaina okando kanye kamuntu wanko nyumba bisatu mwata ndisola kubera muyika mwenda nga toilet chichi muganda wa Bobi Wine ye nyini naye bamusasura sente ku video ate Bobi Wine akuba yebigere tu pressure is musebe mpuli eh verify oyagala yanfuka anti erusanja echadala dalere rusanja echadala dalere chiri rusanja echadala eh nifula abantu abakaba anti abana yo bali mutenti nkugaba batwali obuunga abachalira nkubolede ndi musebe ntashola abantu bana mafia yawa nagambye java aba nabagamba jene bagamba ndi omusajja bamwita katushabe ali mu works neba ali bamugoba ku mulimo yaje wange ku machanga duka nimubuzo wa ichichi ndi njakalo nyambe kulaba muzeyi ndi chichi zina yamba ngabantu banje nangamba ndi echingobya bakoze strategy balete basi zitaseba zita abantu mukalulu mukampala neko musabiri ayizo chikirira ndi banne bavuganya nabo strategy Bwoyito chikiriza Timukazi uo Adi domwana muwada amata mafu Alwale Akubesete zetu walilo Can you believe it? Ejosura chikiriza Domukazi ya wadomwana Kakati mwete musabala chikiriza Ntibana ave rusanja Baba sasula Kakati mwakisula chikiriza Bakisika yune ya baba sasula Akubama yumba kabwe Musabe ni aduke Pamini sabamulete Asa sule ngadibu yuko na kudibu nzi ebiko kuna vo njia muna dini intakali atuse ne bilioni nsambu atina kana intakali tujja mukwata abena kasera tujja bakwata wa intakali mutunda lya Buganda ekanise satu ezili mu Buganda mundagano yolwenda zawe basoya mazitenda mwezi for the development of Buganda Archbishop Ntagali and others involved in the saving of Buganda land. Whenever you say this land was given to you on one condition to develop Buganda, we want to under million in some, billion in some. Ntagali tuja mukwata. I have two lawyers, kati ababi bamalize Europe. Tujja kubayo na tubajeyo mu bukadde. What did you do with the 70 billion that you sold in Entebbe land? This land was given to you as a church to develop Uganda, which means the 70s. We have younger people. I see. How about everybody? To some no, but I'm not Mugund. Nse Nse mirundi akatondoka kufale mizindi na ine nkofira yange zita italien ngatuno nyaka luka president e wazana brother anga ina obala ne duka we nali ntude ndi ne mukazi wa abefu umukazi na jangu boluji ono we nkofira ya tuvunye mpoze umenye abantu wale uzendi musajja mukambu ne ndi na makesi ndina disweet I just walked out. Mkazi wakinakina kayomba malaya, yotu ndizi angapa malaya, nengoma wengera. Nivangani musajia guli mugezi. Baba deba kwa zama gezi.
ukoloro chalo bakutirewa ne umwale ngale zanku bakwezili simanyi ngale zanku bakwezili nze songe bwa muruga eza kubolu ikwezili wazite magoti aja kutuka joka unkubo mpita deko mtu mpita mpita ngale zuku kutuka joka gomotu nebo For the first time in my life, I feel I'm a general. I found Kayugula with the Sale at a drift school. To Sigazai that you can't. Called in a Musale. Kayugula and Kuba Nitro Nyanga Kurufu Tekuli. Kayugula came to me, Nampa jacket, a military jacket with a cup of warm milk. The president directed Kayugula to this Muskoari Amata. Yanditira. Muskoari Amata. Yali sikoje. Sale nampa sente. Bakulire bugundi kande. Muskoari abanyo kumata. Ii gari yo. Yampa kayibula yandezile. Uzi egundi anaidi of sale. Ne mugana ikayibula. Saku gama ndi kamera zigenda kuocha security cameras. Mbulira. Na gamba kayibula. Ee wachogera ngawa nti kayibula ali mu ntebe na yana singapo atakuseteza kamera. Wenaje kufamu yo na gamba ndi. Kamera zikugobeseza ekati kamera bazi tuteko mawo mpulira bweba maluku kujoka ne babane baduka njaka tumalirize ati kusenge leka ikula gavana abayi kayula yangambi kayula yangambi nti buli journalist kutunulira nga kwetegereza abantu bakati oli mutami abantu bakati nayo ina muchenda bye kitali chabu muli munsi you when you look at me kiria chiche yarabi ndi muntu nyo I had a fool. And this man, Kasekende, you are trying, Mwagalukuba Kasekende, Mwahaniza atuleyo. Hey, hey. This is a strategy. Mwala kuba mungu wa wakuli. Bafurumia Kasekende? Yes. Mwakaniza ingile? I have heard, anemu puhuza, need you to fool umumba tutu. Do you need, really, if you want to put a governor aside, don't investigate what they have. Bank of Uganda, do you think if you've let us see, umana wa nasali tumuboza is some luzungu. Bank of Uganda, wealth and poverty, which is the old man out. Do you really believe that your governor can be a poor man? Naki chenebuza. Kakati chifu. These are idiots. Chenebuzi kwa. Bote ba ina kufuna kusete. Echo chimu. Na yate. Confront one thing. Kasekendi. Okuyisa bilioni ya sente mobile money mnako abiri mu nana chitufu
Je suis un peu plus de temps. Gaite mbuhuri za kwa mujo kubijosiba ngamba ine bitundu ka mujo kubijosiba mure kujoga ba you are idiot ayirako 60% confront one problem and I've been repeating it one thing nti mwako ata banka ya bakiga unlike other tribes efe de bakiga are united 1991 95 ah ah African Bank of Commerce mujizeu budira auditor general amazo babulira ti dokita wa Gambia ina terminal kansa odita jino ya bagambi ti banka zonna musambu mwazi sula mugenderete mugenderete kakati muleme tubalira mushirwa mwe bakuu chovola baye mupya gambi bano batte bali bibe bali rwansonga ebintu babiyonga ni banka bajisiki ai gigi yo office yena ya bayayi ya president yamuteka ko dana balala bamuteka ko mujawu ai gigi atugambe ekintu kimu ti ka second and the governor in their submission of assets by Ogirachino. Now, Kakati Ateva Yinabino. Don't worry, because you agree. Don't waste our time. I went to ambassadors by Sabi. Don't worry, Barimba. Then again, the white gig, Nabikoya Kulapropia, Bandi on Gabaku Yasim. Miss Amiga, Sinawa Yabukagabia. Nemotoka Nabuki Muzum watching in a jet. Echkuruchi is okay. Stammer, Echkuruchi is Okutaba, Echkuruchi is Okubanga, sent Ezira because of Barina, Tezija Mazavana, Movies. I gig it out and want to investigate. By investigating, it means you don't know what they have. You would have investigated longer time when Gandhi tell us the assets they submitted it was, don't tell it, are different from what I found. What type of brains do you carry in your skulls? Where did these people submitted their assets? They had this. They had this. My findings are that they have this. Let them explain. Let them explain. What is the source of this crisis? Naimu, you know, Wongo. You had already ample time to investigate. You are a competent office, a credible office of IGG would say, now I have, they submitted this, I found out that they have this. Nzemba kambe chintu chimu, tuve mkudongwa. Umulambo tibaku chusi za dokita. Mpulida. Government ikulene sente za mafuta zigweo, kwa te banka za bantu musambu. Ezizewo. Ezizewo. Tufune mirembe. Tufune mirembe. Sudiru wajabu banka za mwetu nani maleo. Alakika wajabu peko nani maleo.